Open! Every day. Watch me wow kugula ukwati. Smart ata moya komio. Iya komio. Yeah! Nikude banake. Yambuzi zako. Hey! Yategete tisiriwo. Yategete. Indako. Atu decide kyali mu kisenge ali mu dili. Ali mu dili. Ai mama nze kude ngenkoleta. Hey! Kone tsinji. Echo mkola yategete kabayo. Okay. Kozita geno ndetse suka. Duka ndetse kisuka duka. Esa ujikweke tajiraba. Koleta. Mama nze. Kome singo. Esa ujikweke tajiraba. Kutonjogera kugweteka. Genda nzija. Naye. God have mercy upon us. Kwenyabu. Haji. Daya bananga. Obadde manju. Ovawa. Madam va covid. Wanje? Mva kusomero lya mwana kulaba. Kuchaya mwana. Vidi yani jesimanyiko. Nansana. Little Diamond Junior School jembate. Kwa bayise vidi ne batatuita fa bazadde. Kwa haji vidi ya gudde buku yabagudde ko nange ne bangwako. Embaganye no. Nasi mind mpitira dala wontu yaboti olabira dala ente wedde emirimu. Ochima ndo bakama yembe. Ate. Suka wagenze na suka bwete ku vidi. Nyina kesuka. Wamaji mpewo. Mani sweta ndageze nembaga sikiri nate ngeje mate ku vidi ina utanda chi. Fayo. Kolikayo. Mvude kamangi. Ali abantu. Ali ati omwana. Mwana cha. Mwana mulungi. Nakasumisa balungi. Kakati abakoba yingide sameka ku vidi jova. Wanje aje. Ntegeza. Nkubuze kibuzo nti abako bayingide sameka ku vidi jova. Hata vidi wabaya bakobayo bana nabasomesa. Bakwa basoma bya computer ibyo bulimi ndoza gwenoloza obungeti nti mwandi bamwe abakotimu baje. Onyumidde ku vidi. Banange mu video weda babuwereza wana ku TikTok weda mbulaba. Banange onyumidde ku vidi ani yakwade gomeseyo. Hajali abja. Baba postinze. Banange onyumidde ku vidi. N'omugole wamwe ku vidi tabadde mu bibambi. Ani yakwade gomese nunchi weti. Gomese. Banange wayambalidde vidi. Ajite. Ekinumya tosibiddeyo kantu konna yadde oluwombo yadde ki? Kale ba Style Nation by Dobotic bobe bagikoze ki? Abambaza abagole ba Metroni ababuza. Marayo nti Style Nation be bambaza n'abagenda ku vidi. Marayo. Ambaza n'abagenda ku mikolo. Abagenda ku mikolo. Wije. Lero rogenda okutegeera nti saagala kummanyira. Tambula ngire mu nyumba. Paka mu kisenge. Genda. Paka mu kisenge.